Mukasa. Mukasa. Finish? Not yet. Take them, take them. Now. Afande sina Ah, Rika. Gundi aliwa. Bagambe. Papa. Kala basajja basuze. Basanze ayo wajjabi. Ayolezaawo mweri bucket yeri. Abadde kasitoma wo kubedda. Oyo omusajja ati negundi eno nerya saati. Yono omusajja. Abadde agenda mu tawuni Ate abalala. Semereri, semereri. Yango, yango. Let's get coding. Byonna nabikola kati nze waka baŋŋamba. Muganda waabwe. Olubanya tayagala genda mu kkooti. Abasirikale bonna naye tumututenga mwana. Atuwa gundi suspect gwe twajja gundi Mukoni Mbirizi. On. Natukira embalala yajja mukyalo. Poverty cannot be a challenge. Ono ye muno wakuti naye kayeke. Give on, you just shoot the leg. Not the leg, shoot. Just shoot. You don't kill. You should be feeling that pain. Shoot the leg. Era bankutte ate nkute ne bandeeta emisango egimu gye banvunaana gyo sitegeera bulungi. Bansanze wano mu loogi wano tebateebereza mu kuba abantu obuyonjo ate nga sirina musango. Ono ye simumanyi, ono ntera kumulaba nga ono apangisa ono piki kubona asuubula matooke nanze ntera okulaba nga bajja nagamba ebityo. Ono ye ntambula naye kuki matooke kubeera bwe tumala okutema yeetikka n'akola ki ne tuteeka ku mmotoka. Ono mupangisaako piki kuba weeri waffe namusanga muno mu Masaka. Ono nga yavaayo eri n'ajja mu Masaka n'aŋŋamba yagula booda akola ki? Ewamwe ewaffe mu Kooki. Kooki? N'ono gy'azaalibwa? Gy'azaalibwa. Nze namusanga muno ng'aguze booda n'aŋŋamba nagula booda tompisaako mirimu. Era mbadde nakati nvudde Kinoni nga nsibyeko ettooke nindimuwa n'alitwalira mukyala we. Oli era oyo omusajja oyo gwazze naye ajja misana. Oli najja kati n'atuuka ssaawa nga 3 tuuka ne yeebaka n'oli ne yeebaka kati oli bw'afuluma oli ng'ayingira nga yeebaka kati oli ng'agenda ng'akoma obukomi. Olw'embeera ezeebeerawo nga babooda battibwa ekizaabwe tezirabika n'abantu bennyini abamu tugenda okulya nga bavundidde ku nsiko tumanya ensonga ki evuddeko ekyo. Naye luutu eno nga tulina mukama waffe RPC n'ebitongole by'okwerinda ne divizoni ya Nyendo Mukungwe eya poliisi okulirwa omukulu DPC ne OC station ne kabineti ye nga bwe bakulembera divizoni eno eya Nyendo Mukungwe basobodde okukola ekimala ekisaanidde era tebeeganyizzaako yadde n'akamu okulabika nga basitukira wamu okulwanyisa obumenyi bw'amateeka buno mu wiiki emu okulabika nga abantu 6 babadde babbiddwako piki ng'ate bafudde nga twebuuza obuzibu buli ludda wa. Poliisi byakoze okunoonyereza mu bitongole byayo nekwatagana n'abakulembeze ba boodabooda ku mitendera egy'enjawulo n'abakulembeze b'erosiizi mu bitundu omuzze mufiira bannaffe ne tukwatagana okukaka ne tuzuula abatanyamaŋŋamba ababbi abatemu era olwaleero wano mu Nyendo ku poliisi weebali. Nsaba ebitongole by'ebyokwerinda tubyebaza nnyo nensaba n'ekitongole ekiramuzi kituyambe ku bantu abakwatiddwa abalina emisango batusse nnyo abantu abo babalamule babakwateko n'omukono ogw'ekyuma batuveemu batuviiremu ddala.